Balamu sisi bana Uganda bana nge mwenna abagaliza Uganda kena maso abana Uganda abakowa abantu bad mind ababi bana Uganda bebaza nyo chemunda ze ku social media anti munjagala nali manyi kutufu kisite njagala okusinzira media byezenge njogerako nemwe bale njagala omukwano ogwo mugutwale ne ku social media platforms zange musharinge ebintu byange mulikinge page zange YouTube osuna Instagram ya osuna Twitter osuna Facebook osuna mwongere okulaga omukwano ogwo nga mumpagira ne nyimba zange muziviewinga ku YouTube buli kimu kyonna mumpagire neyanziza nnyo neyanze eke naye nina okusaba kumuko kukamu simuno olwaleero nina referensi empeereddwa ku CID nga bangambye onawo ensanga isima nfuna bufunyi musirikale ne mukwata omuntu yenna ndabira ku isima olakisezi jajja uchuli simanyi jajja uchuli muwa miliyoni embwe sijikuwa ntu alonsi benze neyogeredde mukatambi kano nkuwa miliyoni emu singa ntu anonsongera nti isima ali mundawo wa miliyoni emu kubanga ali ku warrant batuwadde bayishinze arrest warrant era nga yetaagibwa era nina ne reference mukwata njagala omuntu yenna amanyi wali muwa miliyoni emu kale nga bw'owulidde ensonga ezo atristok YouTube channel kwoli mbadde njagala nkuwe ku story y'omulangira Ssuuna essaawa eno omulangira Ssuuna agenda maaso n'okuba nti anoonya Ismael Access wali tanaba kuba nti ate amufuna ku saidi eyo era taddewo akadde k'ensimbi Isma ekimunoonyesa nti y'omu kwabo abenyigira mu program y'okuvuma omulangira Ssuuna nga beegatta ne Kezi ne Brian Wako saako ne Mako wali ku NBS mu program manyiddwa nga Morning Express so abasatu baneeno bo Kezi ne banne baateereddwayo mu kkomera so Ismael Access yakyanoonyezebwa era nga tanaba kuba nti amanyibwa amayitirege naye omulangira Ssuuna amutaddeko akadde k'ensimbi buli muntu yenna amulabira ku Isma ya wakufuna akakadde k'ensimbi so ensonga tezinawo kuba nti ateziggwa wenjogerera ebintu byagenze okuba nti bigenda ku level endala omulangira Ssuuna munyivu nnyo ebyensusso oba okitegeera abantu b'enjawulo baavuddeyo ne bareactinga ku nsonga eno abalala bakyasirise naye nga tujja kuba tuba updates buli kintu kyonna ekinaba kigenze maaso n'okuba nti ate kituukawo mubeere bulungi mweraba.